مرارا قال لا تغضب ebimusabanga munyiganga n'obukusaba obusuulu kyekimu ku bintu ebyakutondebwamu munda muli kiri paati kulamu ate mukama waffe sallallahu alaihi wasallama ojja kwesanga nga abantu bangi bajjanga maaso ge nga nti bakwekulamira lumu emwanga kiki lwaki lumu emwanga kiki omuntu ajja maaso ge ya rasulallah zekunaabira yamuwanga kiki yalinga abamanyi nti weakness ye eriwa obulafu bwono Qur'an tabiwa biseera alaika bitilawati alquran kulabira okusoma Qur'an ono obuzibu bwe abazadde tebamanyi valiyo yabwe obusiraamu namuwa abazadde babiri balabira sala kati ekuba nti Abi Darda yali musajja ng'anyiiga mangu kirimu bibiri ng'anyiiga ekiraga nti la tagoba ekigambo la tagoba tekitegeeza nti onyiiganga kubanga kizibu oza butanyiiga mwanga mutonde ebitonde byalinamu ebirungu ebimulimu alugaba okunyiiga osobola okunyizibwa omuntu muno osobola okunyizibwa ensolo n'ebitundu ebirala ebitategeeranga kwe tutunga ensaba ensolo zalidde bimerabi nanyiga ebisobola okunyiza omwana damu bingi naye nabikya yategeeza sallallahu alaihi wasallama abakibagaga era yategeeza ebintu ebibiri wammanga ekisookera ddala la tagoba kyategeeza mukyo obanga olubi lw'obusungu tubaako kyokola obusungu obukulumbye tubaako kyokola ekyokulabirako obusungu bukuliseemu nosalawo noteeka decision kutambira muta ebiseera ebisinga omuntu kasanyiiga ekijja ku bwongo kyateekawo oba kifu oba kituufu kinamugasa ekimugasa kinamuleetera ebizibu etunabiraba oluvannyuma zirange ndi muntu nyiize kati obanga onyiize wewale nnyo okubaako decision yonna tosalawo kubanga omuntu omunyiivu obwongo bwa tebuteesa kufulumya idea ya mugaso kyayagala kyateekawo era kibona mukama waffe sallallahu alaihi wasallam atugaana ebintu bisatu mu busungu kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yahkumanna ahadukum baina ithnain wa huwa ghadban tulamulanga wakati wa babiri obusungu omunyiivu olwensonga nti mukamala okunyiiga n'omuletera musango tajja kuwuliriza nsonga mu ntuufu ajja kulakasala omusango gukusinze onali kituufu muviire atugaana mukama waffe sallallahu alaihi wasallama okusala omusango oli mulamuzi oli amiiri oli imaamu akuleetedde ensonga wati bagenyi banadde enkya embeera zindimu zibakuliza mbeera zetugambo lwaki tojja kusala ensonga eyokubiri okuwuliriza omwana nowuliriza omwana ngaonyiizi gakondooma omwana waba alina byasomesa ewaka tetumukuba tubonereza bubonereze oba kumuwungula kubanga okukuba ekikozebwa ku musota musota tebakuba ensolo enkambugera kutabantu tebakuba nye omwana bagunjula mugunjule babonereza bubonereze sikuba era ebiseera ebisinga bakikozesa ekigambo okuba n'omubusungu era kibalaba kufaananya ennyo omukono olw'obusungu nawakuba buli ekiryawo ebitiititi sefuliya mulabo ekiso byonna bikuba omwana obusungu bwe babuze omwana akunyiizizza tobonereza kubanga ojja kukuba ate tutwala kubonereza nakugunjula mutereke obusungu bunakugwako ekobonereza ekomunjule mutereke
kubanga okubonereza n'okugunjula tebiri mu kukuba kwokka. Usanga famire ezimu nga tebakkuba ku mwana balina sisimu gye baseetinga nga yokka yemugunjula. Olwomwami gwemanyi abaana be alamu akasente batwala ku restaurant ez'ebbeeyi $5-7 ye kati omwana wakola omusango wiikiri endogenda kyokka kimumala bagala screen bagala chips ezo ki nga nti yakoze eki wiikiri eno punishment agenda yeetereza yekka mulayi si mukaseera kukuba kiboko ekiboko ekyo akozesewa okola omusango kye baasi nomukitali amaziga agalwera okulweza n'okwetonda tomukonya kati wakati mu obusungu wabulabe ebintu byonna ebikolebwa ng'omaze okunyiiga biba bifu ebyokuba omuzannyo. Abazanya boxing babayigiriza nti obuzanya ne opponent muvumbe anyiige aleme kozesa tekiniki ng'ojja kufuna windi era baba beevuga mulingi ng'ekigega kigeki onamunyiize asitanyiiga byagenda okulaba biba bifu ati wakola ebifu ng'onawangula kubanga okukolebwa takyabuliko obusungu bwo butukubeera kasitonyiiga okola bifu. Era netalaka ekyokusatu talaka ogenda okulamula wakati w'ababiri yakigambye sallallahu alaihi wasallam ng'oli busungu okubonereza omwana okabatalaka mu busungu lwaki tetugibala era tetudde mu bwongo ebakubiwano mu maaso twagala kutalo mwetalaka nga buli kimu kiryoke essanyu eriri tena kyakoze kuva munyokakyali awo mugereyaotegere maamaali akuke mukukomya talaka wadde talaka naye obusungumaku ogenda muwabuli kubanga akunyisiza tetukibala kanajja okugamba abirana radiyallahu anhu la taghdab faraddada mirara qala la taghdab onyiganga nakidigana emirundi onyiganga yali amuganda okubaako kyakola wakati obusungu. Allah tunyuza Nabi Musa alayhi salam ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة. وكسر النبي موسى عليه السلام شمالي يقول هارون وأمة أجبريل بالنبينا وسوس إنما تلقى شمي يقول لأنه تتكلم كسر وكذا كسامي أو تتكلم لمن يكون صلاة طه يوسفنا لبابك الله يملك سينزا ente. Nabiyullahi Musa alayhi salam akumu abasanga bakunira ne bali ku ttaka bakutemera kate nanyiga yali awandiisa amateeka g'okugyawa Allah ku mbaawo n'azikasuka n'ayambalira muganda we Haruna alayhi salam n'amunyweza ekirevu n'omutwe ebiri qala ya ibna umma لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. ما نوجه ما شلون تجري بشانين دي عزيزة أم قلت نعم ولدين سونغا ما شاء الله نقول نورس يرفضون النبي أكتا يمن سونغا نعمتا نعتقلا وانس يا الله قالت ولما سكت موسى عن موسى الغضب وسلوك المقوى lero kajja mu bantu era kukuhandulinga ensonga emu kwenu balisabire oba mulwaki musiza akati mukateme ti mukayuzeeyuze kasule mu mazzi
nagiye nimbawo yatata amateeka obusungu ezimukola ki kubanga yatya okujja mu lujjudda yogereko eri umma omunyiivu ajja kubitakula eyo ate nabbi kubanga badabi ba allah tabaraka wataala babitakula yasobola kulinda obusungu ebukola ki ebugwa era bwe yakwata muganda we namubulira ensonga eyavuddeku amusangulira navuta nalinda obusungu olivugwa yali yewala kubaako kyakola wakati mu busungu ensonga eyokubiri ekigambo ekigandaatagoba kyetuvula ntonyiiganga abayatugaa nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yali ategeeza weekumbire ennyo ku mpisa nga singa obusungu buba bugulumbi tebukukosa waliwo empisa nga oba ozikumide mu bulamu bwo obusungu buba bugulumbye osigala olina omutoyisibwa bubi nga alkalamu ebigambo bino biri mu Luwarabu amakulu naye byawukana mu Luganda tusobola kubyawula bisobola okuba nga wali ababyawula naye nze sibimanyi nkubiddeko ku Sheikh Abdul Hakim nenkubirako ku Sheikh Bosa nenkubirako ku Sheikh bawirako nkubira abantu nga bana babimbulira amakulu mu Luganda ag'enjawulo. Alkaramu kitegeeza obugabi, asakha obugabi tuli fenna ni aljudu naye mu Luwarabu byawukana biyinza okuba gye biri mu Luganda nga sibimanyi. Sheikh Abu Najibu naŋŋamba, Abu Najibu mumanyi yani Sheikh Uthman Kibuuka aŋŋambye nti waliwo omuntu okuba nti mugabi n'omulala ng'awa n'omulala ng'agabula, yinza okugaa nti bwe bityo. Kaakati aljud ye muntu agaba nga tasabiddwa, ye nga akutunira butunuzi agani ng'alabika nga tannafuna kyamisa noono kamwoyo ettaano obamita aljud. Ekyo ekitendo kyali ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljud ye muntu agaba aba alina ndowooza bakitaga mu reading, akutunira bwati n'akusoma naga nti entula ya gundi ono erabika embeera siki, baga nti alina kyebata aljud. Omuntu alina omutima ogw'ekika ekyo omugabi, obusungu bwe bumulumbye takutera kukosebwa nnyo kubanga omutima gwe guba wansi, gulwawo nnyo okulinnya atuka okukola ensobi ezenkanidde awo. Alkaramu era buba bugabi, niwe obugabi bwa alkaramu buba bugabi naddala nnyo nga omuntu azze gy'oli mu maaso go kusanyukidde, entebe ogivuddemu ogimuwadde, ekikopo kya kyayi kyobadde nakyo kimuwadde, okugulumiza kyo kiringa mugulumiza mu kugaba nga ogulumiza. Asakhau nakyo kitegeeza bugabi. Bw'ogenda okwetegereza ensonga zino zonna zeetolera ku nsonga egi, omutima gwo okuba nga guta eri banno. Omuntu yenna omugabi ebiseera ebisinga obusungu bwe bujja tebumukosa nnyo, anyiiga waya zivaako nga mu njogera ya bulijjo naye takosebwa ng'oli. Enneeyisa endala atawaabo obwetoowaze, omuntu yenna nga mwetoowaze obusungu bwe bumulumbye tayogera nnyo bikankana, kumokkola, kuvuma, kwagala kukwekanjala. Obusungu bumulumba n'abukontrolingira awo mpola mpola. Asaburu obugumiikiriza, omuntu yenna omugumiikiriza obusungu bwe bumulumbye ate alaga saburu. Kirala Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayogera ku bitendo by'abannanfuusi, yayogera ebitendo bingiko. Waliwo hadiisi emu yaleeta bisatu, waliwo endala ereeta ebina, wali ate n'ebirala bye baleeta aga nti wa idha khasama fajara. Omunnanfuusi bw'aba afunye okunyiiga ne banne awemuuka, avuma agavumo bwe gati.
mubimu kubone ebitendo by'omunnanfuusi bulijjo ogolaba n'ekirevu ekinene mukakkamu wa ddiini omulinda ng'abamunyiiziza ajja kumukola gagambaganira avume ekivumo nga kyenkana Uganda umugambe kagambe nti nange mbadde nnyiizi. So Allah tabaraka wa taala tuwe kumanya eddiini ow'eddiini waba anyiiza ate ayombera mu ddiini muno wallahi jama tutye Allah jatubanja ku kiyama. So Allah tusaasire ffenna tuwejjana olwanyiize olinga kino olinga kiri genda olye kino ti omusajja omusalafu omulamba gw'ovuma ebyo anyiiziza kati nze mukolere ki nange ndi muntu nyiiga. Ebyo bitendo byabannanfuusi bitendo byaboononefu akunyiizizza olina ensalosalo wookoma bagee nti bwonyiiga ngaensalo ozisukka na bwonyiiga eddiini erina ensalosalo zaayo tewali tayimu ejja kutuuka nti kati nze nja kusala sala 3 kubanga nina ensonga bweti nebweti eswala zijja kuba 3 leero sijja kuza 5 nga tugamba nti omunaddiini wa idha khasama fajara kiva mu fajiru mwononefu ayononeka ye kasita afuna obutakkaanyira banne ayonooneka amukola omuntu munnaddiini wadde afunye obutakkaanya ne banne tabawemula tabavumo ganene ate akubiriza bakubirize. Kati ebitendo bino oba obyekutteko obugabi obwetoowaze obukakkamu obugumiikiriza ebiseera omuntu yenna omugumiikiriza nowaba anyiiza era omulaba agumiikiriza ekinyiiza ekyo ekizze. Ababooda nga bavuma nga oli ku stadingi okwo nga tolina bugumiikiriza obatomera era nze neewuunya jamaani omusajja wa booda asobola okukuvuma n'owulira mu mutima wera mumalawo. Kati weebuuza nti bali bannaffe batasalayo wadde eswala n'emu bwe babavuma bakola batya? Nze asalasalayo ku swala olaba mpulira nyalagenda mumutomera akuvuma ate akudda mu maaso naye ng'omugonako katono bwe kati yenna n'akutukakutuka. Neebuuza bali abatasalayo wadde bwe babavuma babakola ki? Tuli ffenna baganda baffe abo abakola omulimu ogwo abamu basaana kutya Allah tabaraka wa taala. Yalowooza bavuma ebivumo ebyo n'akwata digiye n'agenda alowooza bikoma awo akola emirimu gye gyonna nga aliko ebikolimo by'abantu emirimu gye gyonna gitambulira ku bikolimo. Kati booda ezimu ziriko aguuma gakalabula emmoloka z'abantu ajja ayita muli n'azikalabula n'agenda mbu ye site booni awo ngenzi bananzijawa tebeetagisa kukunoonya edduwa zijja kunoonya. Tolowooza nti okulyaza amaanyi n'adamu akantu bwe kati n'ogenda mbutakulabye anaabikibirira ewaka n'alaba nti n'akalabudde emmoloka ye tolowooza nti biba bikomyawo akulina ye teyeetaaga kukumanya akukwasa atalyaza amaanyi nti Allah musajja ono munkolereko. Naye waliwo ebitendo bino alkaram obugabi asakha okugaba aljud okugaba nga tebanakusaba anti bagaye mute tubimanyi mu Luganda bisobola okuba gye biri mubimanyi nnyo Luganda. Asaburu obugumiikiriza tawaadu obwetoowaze ebitendo ebyo byekuumirako ennyo mu bulamu bwo biidhinihi tabaraka wa taala. Obusungu bwe buzze ng'onyiize tebutera nnyo okusunda nnyo nakwagala kukozesa nsobi zitagambika. Mu kaseera ak'obusungu otunuliranga nnyo ebiyungo 3. Allah bwakuwanga mu kaseera k'obusungu n'ofuga ebiyungo 3 ojja kuwangula obusungu. Ekiyungo ekisooka lulimi kubanga oteekawo ekigambo wakati awo nekibonyabonya famire obulamu bwamwe bwonna obusigadde naye ng'obusungu bwakusukkako n'okiteekawo mu famire ez'ebika. Tuzeeyo waffe mu kyalo wali okumanyagana omuvubuka anyiize n'agamba nti ate gwe senga tuli wa famire yaffe bakutugamba shadde mu lujjudde omuntu ayogera ekigambo ekyo mu famire neeyuliikayuliika
n'abaana ne bayulikamu n'abazzukulu nga kikyabatwala ekiyungu ekiddako mikono, kubanga olulimi lwogera luvuma lukakkanya, emikono gikuba girwana n'ebigere. Ebyo ebiyungu omala obifuga mu busungu, ebiyungu ebirala ne bwebita ne bikutolokako ng'onyiize. Ennyindo egenda kukola ki? Ne bw'oginyenyanyenya bw'otyo olaga nti kyola kwolesa busungu bw'olina kozesa ennyindo, eriiso, okutu, ebiyungu ebyobulabe wakati mu kunyiiga, lulimi, mikono, magulu. Anti ojja kusamba, ojja kukasuka eŋŋuumi, ojja kukasuka ekigambo, omugongo ne bw'otagukuuma guleke, ate gugenda tukola ki? Ebyo ebiyungo bya bulabe, era Allah bw'akuwa okuba nti so bifuuga wakati mu busungu biawunihi tabaraka wa taala, obusungu ojja butwasa. Amiru Ghassasina yali kingdom naye ya myaka gyadda eyumba Warabu, alina gyava ava safari addayo. Ghassasina kingdom kyekiwa kabaka. Muddungu abavuga ensolo najasanga omuvubuka oba omwami bakula naye ku kyalo emabega nga balina obutakkaanya, naye ngono yatula shahada n'afuuka musiraamu yasoma eddiini ye kati agimanyi. Kati omuvubuka oli bwe yalaba omwami ono n'atandika omuvuma ebyedda ku kyalo, n'avuma agolokula omusajja tamuddamu, n'asembeza ensolo zitambula, amuvuma ensolo zitambula, n'avuga ensolo ye n'agisembeza ewono wana amuvume nga amusemberedde. Yamuvumira essaawa nga 2 ng'ensolo zitambula mu ddungu nga tamunyeze. Kati nga bumanyi nti muvuga tayimu netuka nimwingira akatawuni. Kati Amiru Ghassasina n'alengera walaga ewaabwe wali Ghassasina, n'asiba ensolo, n'omwami n'asiba, n'amubuuza kakati oyagala tulwane, oyimiridde tulwane oba biba kiwedde kuvuma nga tonziramu. Yamuvumira essaawa nga 2, onaakozesa eddakiika nga 2 okumuwangula omutima n'amutoza ne shahada. Yamugamba nti ekinyimiriza wano wali bayitawo Ghassasina, nze nfugawo, bwe tunaatuuka ng'okyanvuma bajja kukukuba, kubanga sikakasa nti banaakuleka ovuma Amiru waabwe nga bakulaba. Basajja bakambwe, kati kyensalawo nyimirire wano onvume ebivumo bye binaggwaayo ng'owulira nti omutima gwo guteredde, tuyingire town. Kati tandika. Naye ngo naavumye n'obulago obusaakadde, kubanga jjukira bali ku nsolo zidduka, olina okwogera ennyo lyawulire. Omusajja yava buvi ku nsolo n'akka wansi, n'atambula n'ajja ku nsolo yono, atudde ku nsolo n'anywegera ebigere. Yanoonya ekitiibwa kyayinza okuwa omusajja ono nga takiraba, okujjako kunywegera biki. Amiru amubuuza nti kakati ate ki kyokola? Namugamba nti sino sikirabangako. Yamuvuma, n'avuma nnyina, n'avuma kitaawe, n'avuma nga bumanyi ng'ayagala amukyokooze n'oli addemu, n'amutoza shahada. Namugamba tula ku nsolo yo ongoberere. Kati bayingira Ghassasina, Amiru yali amaze ebbanga ataliiwo. Musajja agenda okulaba abasajja bakanyama, bajja bakuba takibiri, bazze kwaniriza Amiru, balina ebiso banene bawanvu. Baga nti bano bakunkwatako bano. Kati ate ye Amiru olwatuuka nawa order ti omugenyi wange oyo akooye nnyo n'ennyo nti obulago obusaakadde, mumufunire ekyokunywa, mumufunire ne waawummulira. Allahu akbar. Abo bayita abasalafu, abo bayita baki? Era ne bamutwala mangu oda kuva wa Amiru. Naye ate ekyewuunyisa ye yabanyumiza, ye Amiru teyabikona nako, kubanga tiyalabawo kipya nnyo kyakunyumya.
baba lumu balina we bali banyumya abasamba bapya gwe wava ku kyokusiramuka waliwo aya gye bansomera bweti ne bweti ate gwe waliwo aya nankana ekikola ti ate gwe navuma amiiri bavuma amiiri byebiki ebyo n'abanyumiza ebyaliwo mpaka gye byasembera Allah kwe yayisiza obulungamu bwe kutola shahada kuvuma amiiri esawa ngezi naye ekyo kibayita la taqdab tonyiganga amiiri yali awulira ebivumo nga bimuyingira omuwarabu tayagalira ddala muvumira sisita we tayagala muvumira nnyina owakirivuma ye tayagala famire togikwatako gwenze nvuma omumalewo naye tukwata kuki akutema naye byonna amiru gasaasina yabimira oluvannyuma ennyo Allah n'amusaasira mu bugumiikiriza obwo ate ne mujja mubamudda awa omusajja n'alungama yalungama n'agaana okudda newaabwe gala kusoma ddiini sala wuzu fiqhi quran ng'abeera we gasaasina yalaze okulwana n'okuvuma yamaliriza atodde kiki shahada kati nekiba nti mu bimu ku bintu ebiteekeddwa okubaawo nga onyiize asabr obugumiikiriza mu biyungo byolina okukuuma ng'onyiize lulimi osanga omukyala nagana akafuna talaka ezigenda mu kikumi nze goolaba buli lwanyiiga gende wammwe sikwagala nkutalasi buli lwanyiiga esookera ddala ezo talaka ekika ekyo tetuzibala oba oli mu training na practice na rehearsal wegezaamu lunyiga bwoti omukyala nga nkubadde talaka tetugibala kizai kubanga gwe yegezaamu bw'oliba ofunye akadde lumu ng'oteredde oligimuwa naye ebyo tetugibala ey'obusungu ku lwaki kasita omuntu anyiga teyeteesa ekimwangwira kyateekawo era 99% ebintu omuntu byakola mu busungu 99% abyejjusa kizibu nnyo okusanga omuntu natejjusa byakoze mu busungu avumye maneja yamuwa omusaala kati ate obusungu bumweddeka kati ate tandiro dingenda mukola ntya musajja mpa akasente muvumyevumye olwo akomyewo kati afuuse ennomu kati ajjukidde landlord naye mukama waffe sallallahu alaihi wasallama atugabira eddagala lya mirundi 5 singa obusungu bukulumba mu bibyo kubisookera ddala singa obusungu olaba bukulumbye kyusa ekifo baawaawo tambula genda funa ekifo ekirala funa ruumu oba omukyala sooka ofune ruumu endala otuleko eyo onodda okukyusa ekifo lyerimu kudda abaganda bagamba kunuuna vvu oba n'omunnyo nti batika omunnyo naye eddagala eriri fiziko lyogenda okulaba nga lya bbeeyi lyamaanyi mukama waffe sallallahu alaihi wasallam lyagaba eddoozi erimu ku ddoozi kukyusa kifo omu ku masheekhe abakozi ba daawa awo e Saudi Arabia yanyiga n'omukyala ekiro n'atuka ku level nga alaba agenda kuba omukyala n'asalawo asooka afuluma atambule bali basajja bagagga okutambula kaawuka mu motoka kati naavuga emmotoka naye avuga emmotoka tamanyi yalaga kutambula butambuzi obusungu bunaakendeera akole ki akumewe waka katumale okufuna adhan inshallah taala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah Allahu akbar Allahu akbar la
Alhamdulillah bihi nasta'in wa ba'd. Eddagala Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam lyatuwa singa obusungu buba bulya nga bulinnye kukyusa kifo. Twogedde ku sheekh omu yafuna obutakkanya n'omukyala n'asalawo avuge ku mmotoka abuzeebuzeemu buseera obusungu bukole ki. Kati aba agenda n'asanga masijidi nga nzigule nagakanyingire wano nsaliyo ne ku sunna obusungu bukola ki bwe bubula. Bwe yayingira masijidi ekyamujja enviri ku mutwe yasangayo omwanadamu omulala ng'ate yalabika alina ebizibu bingi, awanise emikono, asaba, akaaba, masiga gayiika, afeesa, ng'olabira ddala nti alaajana nnyo. Kati sheekh ne yeerabira kiyereza okukola n'atunulira oli n'atwala akabanga. Bwe yamaliza okusoma edduwa n'ayimuka agende n'amuwa salaamu, salaamu aleikum. Sheekh n'amugamba nti waalaikum salaamu, sooka okumewogyamu katono, kiki? N'amugamba nti n'omusajja yampola riyal 20,000 singa miliyoni 2 eza Uganda, riyal ze sente za Saudi Arabia, naye deadline yankya ku subuhi. Kati mbadde nzize wano okusaba Allah azimpe kubanga sina wadde 10 ate deadline enkya ku subuhi bwe twateesa. Sheekh yalaba omuvubuka ono ng'alimu ebitende by'abantu ab'eddiini n'azimuwa. Bamala ozimuwa omuvubuka ne yeebaza n'atambula. Baagenda namugamba sooka okumewo, namugenda business card yange kuliko amasimu, njagala tukole endagaano, obanga olina ekizibu kyonna eky'essente munkubira, inshallah nja zikuwa. Kuliko essimu ewaka, ey'okumulimu, ey'oku office, mobile yange, bino bwe basiriiko osobola okunfunako eno. Omuvubuka namugamba nti ate ebisobola kugitwala eyo business card yo sigitwala. Ekyewuunyisa ennyo sheekhe nti ate ku lwaki ebigambo ebyaddibwamu mugamba ono yali sheekhe ng'ate amusomesa, kati mu kaseera kano si sheekhe. Olwa byamugamba sheekhe kwateka aya ne hadithi, kwateka aya ne hadithi. Wano oyagala kunzija ku swala z'ekiro, oyagala kunzija ku swala z'ekiro kubanga ebitutawanya mu duniya muno sente. Kati ate nze bunafunanga ebizibu nga nsaala nkuba bukubi ssimu nga bakola ki sigitwala. Ekyokubiri bwebunakya ku makya nga tokyayina nga oyagala kunzija ku Allah nzire ku ggwe, ate bukye ku nkya nga nawe zikuweddeko olwo nga nzirayo wa Allah. Gabuza ati ate bujye obadde walagawa kubanga oyinza n'okufa famire ye nezimpa nga ngenda nzija nti haja addampa wano mitwalo nankani situkumanyi. Tuli fenna oyagala kunzija ku Allah wange nkulaba tandike kwesigamira ggwe. Buli akazi bwakajja nga nkwata simu, buli akazi bwakajja nga nkwata simu. Tuli fenna. Sheekhe yayiga ebintu bingi ng'akonkomadde ne kaadi ye mu ngalo, akoze bw'ati ng'oli ate emikono giri wansi aga sigikwatako eyo. Era ngenze salaamu aleikum. Oyo yali akyalina obusungu, oyo yavudde waka nga alina kiki awo oba bukyaliwo. Kati sheekhe ali awo alowooza nti nvuuka ono nga njigiriza ebintu bingi, aba akyali awo nadda. Nvuuka nakumu namugamba naye mu bintu byenyinza okukuyambako ensonga yo simbi gy'oyagala, oyagala kunnyamba kirungi. Nze buli lwemba nga nina ekizibu kya ssente wano ekiro ku masijidi nzija n'ensala n'ensaba. Kati gwe n'okuyitanga ennyo wano ekiro olaba oba wendi olabanga yali amunyooma, yali agezaako okumugondezaamu ku ibada gye yali agala okukola ey'okusaddaaka. Oba onootumangawo omuvubuka najja n'asheekinga, nze mbeera wano era ngenze. Keso eyo sheekhe ate bwe yagiyiga najja n'agituwandiikira, ate naffe ne tugiganyirwamu ebintu biki. Era kyolaba essimu ez'e Saudi Arabia ez'amasheekhe abakulu nizo zitaapingibwa ebitongole by'amasimu ebyayo kuyigiriza ate yirimu, si security. Kubanga oluusi waliwo ekibuuzo kye babuuza sheekhe ku ssimu ng'ate ansi egasa kiki ate umma. Era ezo ze bazitaapinga, era ezimu recording zibazijjayo ne bazisindika. Badde mbuza bweki ne bweki, ansi eri bweti ne bweti.
ebimu oluusi ne batabifulumya nga byaddibwamu dda. Waliwo ebimu ebiri tekiniko. Musajja yaloota bali mu motoka ne banne bafunye accident, bafudde ye tafudde. Kati ate abajja okukima mayiti bamutadde mu mayiti. Ali ku ssimu abuuza sheekhe aloota. Nimbaga nti nga nze sifudde. Baga nti wafudde naawe. Batuka okunaaza naye bamuteeka mu banaazi. Bane nze sinnafa wafudde. Bazinga basaalira abagamba baga nti naye oli mufu. Batuka mwana ndaani abaga nti bannange nze munteekayo naye ndi mulamu. Wafudde aloota. Ali ku ssimu annyonnyola sheekhe. Essimu yali kodingibwa ab'omukutu ogwo. Akati agamba nti bamalayika batuuka bajja baga nti man rabbuka, ansa sigimanyi. Baagalla ennyondo. Ono ne yeekanga n'aleekaana adduse mu buliri. Omukazi bwamukutte atuyanye. Omukazi ambuuza emizimu gyawamu gye gikutembye kiki? Oleekaana ki? Tindi muntaana nze gwolaba. Bamalayika bambuuza bibuuzo nti nedda oli mu buliri. Tonaku nzi mama gundi, mama wa mukyala wa azaala abaana bo, nze mukyala wo ng'atuyanye. Naye kyewuunyisa ekibuuzo kyali kiwanvu ate nga ansa nnyimpi. Sheikh yamugamba nti limithili hadha fasta'id. Ebyo biwaloose bye bawetegekera. Yali ansa. Ebyo biwaloose bye bookola ki? Tojja kubuuka n'eki. Bamalayika onoobabuuka tebakubuuza. Oba situukunaaza. Tetuukukuleka mwana nda. Ebyo byennyini biwaloose. Abo basajja abarabu bakwewuunyisa. Ansa mpanvu nnyo ate akabuuzo ansa ekibuuzo kiwanvu ka ansa kaki katono. Ebyo biwaloose byoba weetegekera. Kati sheekhe yali agenda kujjako essimu omubuuza n'addamu n'abuuza sheekhe nyamba nyongerayoko mu maaso okunnyonnyola. Sheekhe namugamba nti hal tusal osaala? Namugamba nti la nze sisaala. Sheikh namugamba nti Allah yagadde okulagako embeera ejja mu maaso. Kubanga eyo embeera oyagala toyagala yegenda okuddako. Era Sheikh ye nga talina budde namutolera salaamu. Eyo yali ssimu baagikuira omukoma Sheikh naye abayi mu tyeni ba Airtel ne bagitaapinga ne muvaamu ate irimu yaki ey'omugaso egasa umeeno. Eddagala eryokubiri mu kunyiiga, kubanga nabbi atugamba mu hadithi emu sallallahu alaihi wasallam, idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis. Bwanyiiganga omumwe ng'ayimiridde atuule. Lwaki bagambye otuule? Okendeze ku busungu, kubanga omuntu ayimiridde mu kasu k'ekikonde n'etteke aba mwanguko okusinga kwatudde. Ate n'atugamba nti wa idha ghadiba ahadukum wa huwa jalis falyattaji. Bwanyiganga omumwe ng'atudde agalamire. Kati bakendeza mikono. Mu kutuula bakujjako taekwondo. Kati mu kugalamira bakujjako boxing. Kubanga n'atudde asobola okukasuka ekikonde. Twifenna? Kati okutuula ddagala. Obadde oyimiridde tuula, eryo ddagala. Obadde otudde weebake, eryo nalyo ddagala. Twasoose kukyusa ekifo, tulabye okutuula, tulabye okugalamira. Wa fi ba'd riwaya idha ghadiba ahadukum falyaskut. Ate mu njogera endala bw'onyiiga nga siriika. Bw'olaba ng'obusungu bukulumbye kati gegalawo. Okusirika noga sijja kwogera. Ate banagamba nti bweyanyize yatuvumye bino obwedde omusajja asirise. Amakulu n'okusirika ddagala mu ddagala erikozesebwa mu busungu. Mu hadithi emu Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalaba abavubuka nga bayomba. Nabbi n'agamba nti inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba ma indahu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nabbi alina waali ne basahaba sallallahu alaihi wasallam alengera abavubuka beevuma ng'omwanyize nnyo effeesi emyuse. Nabbi n'abagamba nti nze mmanyi oyo ekigambo kyandibadde ayogera feesi n'obumyufu ne bugivaamu n'obusungu ne bumuggwako. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yandibadde ayogera ekyo. Qaalu ala tasma'u nabiyya Allah. Ne bamubuuza nti towulira nabbi byakugambye? Qaal
lastu bimajinun. Omusajja yabaddamu nti siri muguwa ddalu. Omusajja teyali musiraamu. Ebyo bya nabbi wammwe temumbuulira nze. Teyali muki? Lastu bimajinun, nze siri musajja muguwa ddalu. Temumbuulira bya Muhammadi wammwe. Kanfume musajja wange mpaka. Amakulu awo nabbi yali agaba erimu ku ddagala erimalawo obusungu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kiddingane. Kifo ky'okuwuliriza oli ebivumo bwegamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Biidhnihi tabaraka togenda okuwulira ng'embeera otandise okuwewuka wenna, otandise okuwulira obulungi, abadde azitowa ng'ojjudde wenna olw'okuwulira otandika okuwewuka. Kubanga obusungu buva eri shaitani. Ebyagala kukusalako obwongo ekozesa ebyayo. Buli ogamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim, oba osabye Allah agikukkingirize. Nabbi n'atugamba mu hadithi endala sallallahu alaihi wasallam nti al-ghadabu minash shaitani, obusungu buva eri shaitani. Washaitanu khuliqa min naari, sitaani yakolebwa mu muliro. Tewaliyo muntu yenna anyiiga okujjako nga baayokya. Bw'obanga onyiize weekwateko ku mutwe, ku mikono, ate bwe kituuka mu bitundu bino ate byoba watuyanye dda kujja weegendeze ng'onyiize oba oyokya buguma wenna. Kati nabbi n'atugamba nti idha ghadiba ahadukum falyatawadda, bw'anyiiga ng'omumu afune wuzu. Ku lwaki? Wa fi ba'd riwaya falyagtasil, anaabe omubiri. Olw'ensonga nti shaitani yakolebwa mu muliro, ate amazzi ge gazikiza omuliro. Onoogenda okuva mu kinaabiro ng'okyayombesa ani? Onoogenda okuva mu wuzu, edduwa gy'osoma ng'oyingira wuzu, edduwa gy'osoma ng'omaze wuzu, ne wuzu yennyini ogifunye era ng'okyayomba. Ezo zonna doozi zijjanjaba kirwadde ekiki kimu, al-ghadab, obusungu. Batugamba nti omukuba Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi eri musajja kirimaanyi, yali asoma kutuba ne waba wamunyiiza mu kutuba, n'ayimiriza kutuba n'agenda n'anaaba omubiri, nadda nga bano bali wano bamulinze, nadda n'agenda mu maaso ne kutuba. Naye abo batugamba nti kiswa si ntuufu. Yabalekawo mu kutuba wakati, kubanga iyo program eba mpanvu okugenda okunaaba, oyambala atodde, abadde mu kutuba. Kiba kiki? Kiwanvu. Ne bakiswa bagireeta nti yali Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, olwo yamunyiiza nga bw'anaayogera agenda nti mu mutima kw'omutwe kani ayagala agende akakanye obusungu. Naye kiswa baga nti si ntuufu ku Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Insha Allah hadithi tujja gimalayo wiiki ejja بعونه تبارك وتعالى. الآن مع بعض الأسئلة والإجابة عنها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. namazeeyo ennaku za 6 naye waliwo olunaku lweseekakasa bulungi nziremu ndusiibe. Kyetaaga okunyonyola lwaki teyeekakasa lunaku olwo, lwaki teyeekakasa lunaku olwo. Bw'aba talwekakasa twandiyagadde okumanya ki ekimuleetera okuba nti talwekakasa. Yagenda eri omukyala emisana oba ebbaawe emisana, yanywako ku juyisi awo, ate n'agenda mu maaso, kubanga ebita okusiiba kuzimbibwa nnyo ku mpagi 3: okulya, okunywa n'obya omukwano. Ezo empagi okutudde ebisigadde. Kati simanyi lwaki talwekakasa. Twandyagadde okumanya lwaki teyeekakasa kusiiba kwe. Ekyo tukimanya tulyoke tuwe nnamula oba aluddemu alusiibe oba luleke. Wabula wabanga yakola ekimu ku 3: kulya, kunywa oba yafunamu ebyomukwano, addemu asiibe olunaku olulala. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omukyala wava mu kuzaala nga bamusala busazi n'atukula, naye ng'olukindo terunnawona, akola atya okunaaba? Kuba olukindo tebaluyiwaako mazzi.
esookera ddala omukyala ng'ali mu nifaas walhiyadu wannufasaun aslun wahidun inda inqitaa'i ddammi yaghtasilaani abakyala ba haidhu ne nifaas ennamula zaabwe zifaanagana bonna tebasaala bonna tebagenda eri babba baabwe bonna tebasiiba era balina okunaaba nga bamaliriza puroguramu ezo zombiriri olukendo wabanga ateredde anaaze ebifo ebirala asale amagezi atetenkanya anaaze ebifo ebirala asaale olukendo alekeddwako mazzi kubanga kisoboka atetenkanye ng'ebirala bitetenkanya netubaawo bamulekera 2,000 ng'abaana alina 8 n'afumba ekyemisana atetenkanya naabe ewalala naye tayiwa ku lukendo mazzi atandika okusaala kasaba nga amaze okuba nga atukula so siga nti ajja kulinda lukendo lukale alyoka atandika okusaala nedda kasita atukula aba alina okutandika okusaala olukendo taluyiwako mazzi abasawo bakiganye tebakyagala abantu bangi bafuna ebintu ebyo nga tayiwawo mazzi naye nga era anaaba asaala waliwo basiba emikono mu kiseminti naye nga afuna wuzu anaaba nejanabba naye nga alina ekiseminti kye siwe guba naye bwatu abakola wallahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senga nfuuyisa wendi nga siyina mazzi neneerongosa bulungi esswala neetuuka neneerabira okugenda emmanju nenfuna bufunyi wudhu nensaala oluvannyuma lw'esswala tuli mu swala endala nenzijukira esswala eri njiddamu tulina wasale tulina wuzu olina okuddamu abamu baba ne butipi butishu neyerongosa bulungi nga tewali mazzi tekitegeeza nti okoze istinja bw'ofuna amazzi obulina okuddamu yonna bupya bwewerabira oba wasadde tulina wuzu kubanga buno butishu ne butipi kasaasaanya amazzi gonkumudde kagasaasaanya ne gakalirako buli bukalizi so si nti oba oganaabyeko kiba kitegeeza bw'onoddamu n'ofuna amazzi olina kutandikira mu istinja al istinja kyetuyita wuzu ey'emmanju ate al wuduu ye wuzu kutandikira mu ngalo paka ku bigere bya bibiri istinja yey'emmanju al wudu kuva ku ngalo paka ku bigere akantu ako kakwegendereza nnyo naddala mu safaari abantu batambula ennyo safaari ensi ezo ez'abazungu ebiyigo tebiba bisiraamu teri budomola teri kiki olina okwegendereza oba wasadde tolina wuzu eno esswala erigiddemu neeno eno yenyini sooka ogifulumemu ogenda oddemu ofune wuzu namba ojja kusala eri neeno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musango ki omukyala gwafuna bw'anoba ewa bbaawe? Omukyala okunoba obusiraamu tebukikiriza kubanga omusango gwafuna kuva waka nga talina lubuuza naye ate abamu boogera nja kunoba twaliza muli nja kunoba ongolagawo mu nnyumba yammwe etalimu na seminti ove mu nnyumba ya seminti ogendemu eyo eyakitawe tali. Abasajja bamwe bato bakakkanya bakyala baabwe ng'amulangira gyeyamujja ensobi ennene. Omusango omukyala gwajja ofuna ng'anobye kuva waka kutambula nga talina lukusa lwa bba gwe gwokka naye aba mukyala mufumba aba mukyalawo. Waliwo abaami abalina eŋŋombo nti nze sikima mukazi ng'anobye nteekawo obuteesi mulala kati oba olina babiri n'oli naye kiki kubanga lwaki mu makubo ge tuyitamu okuggalawo obufumbo obwa halaali eyo tiririimu ery'okunoba mufunye obutakkaanya omukyala agenze waabo era mu bimu ku biraga obuvunaanyizibwa bw'omusajja ye mukyala okunoba n'oyambala engatto n'essuuti yaffe oba kanzu enkeera n'ogenda ewaabwe. Mamudu kiki nkimye mukyala wange ajje tuddeyo eka. Ekyo kiraga buvunaanyizibwa nnyo
nkola ya salafu salihin, nkola y'abasomi ba ddiini, nkola y'abantu abategeera kyebanoonya mu maaso ga Allah ntunoonya jjana. niyo osanga abantu ng'omwana omuwala yaddukayo baafuna obutakkaanya n'abaayo myezi 6. Omukoddomi yali azeeko wano talinnyanga nawo wadde ekigere n'eki. Omukoddomi abanga alaga nti nabona kibambulira nali bubi. Yarabbi nawona sebo mukama wange ebimu kubiraga nti omwana waffe gye twamuteeka balina omukwano nebba kwe kuba nti mufunye obutakkaanya adduse azeeko eneeka n'ojja. Wakiryaga ne buganyi naye bagende nti yajja bawa Amina nti wayitewo ennaku 2 oba lumu n'ajjirawo wano era yatuulamu y'entebe oba bujulizi famire ya mukyala wo bwennyini yenkuwaako naye bwa bujulizi bubi nnyo nti yali alinnyeko wano n'akasimu ffe tumukubira nti abaana tebalina kasukaali tokuba simu. Programu gye bayita obufumbo tetwagitegeera bugazi bwayo, ffe twalowooza nti nfunda kyova olaba etumenya. Programu ngazi nnyo teri awo wogisuubirira ggwe. Ffe twagirowoozaamu kintu eki kuyingira mu kisaawe ne musamba omupiira ne bikoma awo. Teri awo wokka ngazi. Nze sikima mukyala olumbu wenvuuka wa buvunaanyizibwa nnyo. Era abamu ne bayitira abamu addira omukyala nga tasobola kuvaawo wakka n'atadda kusulawo wadde ogenda okuziikawo tasobola kusulayo haja ajja teekawo omukyala omulala. Eyo volumu kasita omala okuwa omukyala n'omugamba nti wano tuwangaalira gaba maka ge. Era mu Qur'ani mwonna aya ezijja zigamba buyutihinna maka g'abakyala. Tewaliwo aya yonna egamba nti nnyumba ya musajja. Maka ge tusulamu ago gwolaba mwoli ne mama budala oyo gage. Ebbanga lye mumala nga muli bafumbo gage. Waqarna fi buyutikunna wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Gwe wazimba kati ate Allah agiwadde mama budala. Olaba mu shariya olina abakyala 2 ba halali. Mama budala yagendako kukyala wiiki 2 tokkirizibwa kuleetawo ono nga lusebe lukusa naye nga ate wa halali era nona mumanyi tuli bameka. Tokkirizibwa kuleetawo oli wano nga lusebe kiki lukusa agumaka gooli. Naye abasajja abamu omukyala tayinza kusula mu kyalo waabwe kiki haji nze mumanyi njasanga ekifo akikoze eki naye ngaekirivu kinene ekanzu eriranye vivi wano waggulu wano. Olidde eyo enkola si ntuufu. Agamaka ga mukyala gamuvaako ddi nga mwawukanye mutalaka mukweyambulula mukufa. Naye ebbanga lwa nti oyo mukyala wange nti awawe. Mu Qur'ani mwonna amaka ya Allah yagakwata n'agabawa tetugazanyirangamu. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.